Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman katsiran ila yaumiddin, amma ba'd. Atumai baza Allah subhanahu wa ta'ala achatu kumi yanga tulibakiriza ateranga achatu kumi de kudini ya feni wa islam tumusaba Allah subhanahu wa ta'ala atukumi yuku islam atukua kutujirula ga Allah tusimi ومسمى وفي كتلنا قو وهو حديث ابن عباس رضي الله عنهما ويلين النبي محمد صلى الله عليه وسلم لا مغامبا انت يا غلام وانك قمانا قوي مفوكا احفظ الله يحفظك ويكون لك الله ناوي الله اجاكوكوما olw'okuno olwayita twali tunnyonnyola ebintu obusiraamu bye bwatukubiriza okubeera nga tubikuuma twakoma ku kigambo eky'okukuuma obwereere mu byatulagibwa okukuuma hifdhu ssalawaati kwekuumira ku ssola ekyo twakinnyonnyola era ne tulaga ebikuuma esswala ekyokubiri hifdhu al-ayman okukuuma okulayira kwaffe nga Allah bwe yatugamba nti wahfadhu aymanakum mukuume okulayira kwammwe oba otayitiriza ku nnimi zaffe kuyitiriza kulayiralayira walwaliro wekiri mu bantu mu basiraamu mu mbeera ey'obulimba mu mbeera ey'okusaaga bantu bayitiriza okulayira ate abamu ne balayira ekitali Allah ng'okulayira amalaalo ng'okulayira nabbi oba okulayira Qur'an kullu hatha gairu jaiz ebyo byonna tebikkirizibwa alayirwa yekka ye Allah ne wabeerawo okulayira abantu kwe bazanyiramu alyamini alghamus alladhi yaghmi sahibuha finnar okusuula nnyine kwa muliro nga kwe kulayira okw'obulimba kintu wakikola okimanyi wakikola naye n'olayira n'okyegaana tokikolanga okwo n'okulayira kukusuula mu muliro era Allah takusonyiwa illa maa tauba kujjako ng'okoze tauba eyonnama ddala eri Allah subhanahu wataala ekyokusatu kye twalaba hifdhu ra'as walbatan okukuuma omutwe n'olubuto twayogera ku mutwe ebiyunga ebiguliko ebyetaagisa okwegendereza mwe muli olulimi omuli amaaso omuli amatu omuli omumwa netugamba wahifdhu albatan okuuma olubuto ekyo kyajja mu hadisi ya ibuni masudi nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti istahiyu min allah haqu lhaya mukwatibwa allah otufu okwatibwa allah ekisonyi nabbi nannyonnyola ebintu ebyo ebyetaagisa okukuuma awo nno we twakoma ng'ekyokuna mu bikuumibwa hifdhu lfuruj okukuuma ebitundu ebyekyama okukuuma ebitundu byo ebyekyama mwe muli obutenda mwe muli obutalaga mubiri gwo bweru kyava Allah subhanahu wataala yatenda abakkiriza naye mu bitendo byabye yatenda nabyo yagamba nti walladhina hum lifurujihim hafidhun beba abakuuma ebitundu byabwe ebyekyama olwaleero mulaba ensi gye tulimu bantu bangi batambula bukunya abakyala amakundi gali bweru mabeere gali bweru nolaba omukyala ng'atambula ng'empale ziri bweru okwo nno kuba obutakuuma mubiri era oyo omukyala afaanana bwaki ayingira mu laana mu kikolimo ebamu ku nabbi muhammadin sallallahu alaihi wasallam bye yakolimira bakyala abayita obukunya
kati mukuma obwerere muyingira mukuma ensa obutenda olwaleero obwenzi mbulaba bungi mu bantu abantu bangi bali mu bikolwa ebyobwenzi bayitirivu abafumbo n'abatali bafumbo bw'otasobola kwawula ti ono mukkiriza ono si mukkiriza olw'omulembe gwe tulimu ogujjuddemu abantu dhuafa uli iman abakendeevu mbukkiriza kati obusiraamu bwatukubiriza okukuuma obwereere nga busudde abantu bangi wabi bameka abali wansi w'ettaka ng'ekibabeezezzaawo oba ensonga eyavaako allah abajjulule bwereere kyaba nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba basahaba mu hadisi twaginyonyola omulundi ogwayita hadisi eri musnad imamu ahmad yagamba nti man yahfadu li ma baina lihyaihi wa fakhdhaihi admanu lahu ljanna ani mumwampa garanti nti anaakuuma ekiri wakati w'embaazi ebbiri n'ekiri wakati w'ebisambi bye bibiri admanu lahu ljanna nange mumukakaseeko muwe garanti ey'okuyingira ejjana ekyo kyekisinza okusuula abantu ababi allisaani walfaraji olulimi n'obwereere tunuulira olwaleero baganda baffe bannyinaffe abaana baffe ab'enganda zaffe abapookyeza mu waadi nga bakaaba bakutuddwako enviiri abamu bakutuddwako n'ebitundu byabwe lwekyama bisaba bizina olw'obwenzi nasalu llah yahfaduna min alfawahish tusabe allah atukuume mubikola ebyobwemu naye bameka abakutuddwako ebitundu byabwe ebyekyama enviiri ne zibava ku mitwe bonna ne baggwaawo emibiri gyabwe olw'obutakuuma oba okw'okwejajamya mu abaganda kimuyita okubaliga hifdhu lfuruji okukuuma obwereere lwaki olwaleero amaka mangi galimu ebikolwa ebyobwenzi n'osanga abantu bangi olwaleero buli omwaka aba ayagala kutwala mwana ku dini e olw'ebikolwa ebyobwenzi hifdhu lfuruji okukuuma obwereere baganda bange muleme kwejajamya tubeere abakkiriza abatuufu olwaleero twala ekyokulabirako eri abaana baffe ab'obusiraamu bannyinaffe ab'enganda zaffe omuwala n'avaayo ngazze kwetunda ku sitiiti ne bukyenkya ku makya najja kawungeezi nadda ne olwaleero nadda n'agufuula mulimu gwa kwetunda abantu tebalina nsonyi oli n'ayimirira era n'amulamuza house of zaka and what bane tulina okwewala obwenzi ekisookera ddala obwenzi bulina ebizibu bingi nnyo bino bye biva mu bwenzi ebibi oba khataru zina obubi obuli mu bwenzi obuli mu kwejajamya obutakuuma bitundu byo byakyama akabi akasookera ddala al uqubatu min allah omusango omunene okuva eri allah kubanga allah yatugaa tukuuma ebitundu ebyekyama allah n'atugaa nti wala takrabu zina temusemberera bwenzi allah yatugaana kusemberera n'atugaana mukaddimaati zina eyo byonna ebireeta ensonga y'okwejajamya oba ey'obwenzi naye ekisookera ddala al uqubatu min allah ekibonereza ekinene eri allah kyenkana ki subhana allah al uqubatu min allah omusango omunene eri allah okwejajamya gegamu kukawegi allah gatasonyiwa okujjako nga wenenyeza eri allah abamu ne batuuka n'okusasula sente bagende balaba ebimansulo oli alaba obwerere bwa munne kyala naye bikola omubiri gwonna olwaleero mubeera ku tivi ne mulaba abakyala bayita obukunya mubiri guli bweru tula ku boda boda empale ziri bweru mukyala mwana wa busiraamu mukkiriza olwaleero abaana be tulina mu holiday batambula makundi gali bweru amabeere gali bweru be baana ab'enkya be bagenda okuzaala abazzukulu baffe abafaanana bwe batyo
ali ukubatu min Allah umusango munene okuveri Allah echo kubiri echiva mbwenzi mukwejajamya al marab omurwadde wala takurabu zina innahu kana fahisha wa saa sabila Allah yatugamba kubo bichaf uluwa ilo liza direnya bana tubalikaba mulekwa bachala banamwandu bachala mulekaba sajja gabasemwandu bisababi zina al marab endwadde walira abantu bakyakya sirimu abakyala batya embuto naye tebakya sirimu oli akuwa omubiri gwe n'akulaajanira ekintu kimu butamufunisa lubuto endwadde tebakyazitya shuf kaswatu lqulub tunuulira obukakanyavu bw'emitima gy'abantu la yakhshawna allah tebatya allah wala yakhshawna almarad tebatya ndwadde biwaddeyo almarad endwadde kyava allah yagamba falawla idh jaahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum allah agamba nti abantu babakubanga baali bamanyi ekizibu kyetwaleeta obubi obuli mu kkubo eryo bantu baali badde beekuba mu mitima ne bakkakkana naye allah yagamba nti walakin qasat qulubuhum naye emitima gyabwe gyeyongera kunywera bunywezi kuguma nga boolaba amayinja naye allah agenda n'atukwata bambi kiwaatukira ekiseera nga tokyamanyi ndwadde ne zijja al marad bannaye ndwadde abantu abasinga okulwala obulwadde obwo ekkubo lye basinga okuyita mu kkubo lya bwenzi kwejajamya mukyala weetunda otya ne gubeera omulimu gwe mwojja ssente mwowolera abaana kwetunda ne weewaayo omubiri gwo basajja ne bajja ne bakugula ne bakukozesa ekiro n'emisana ku lw'okubanga oyagala ssente kati akabenja akookubiri akalimu al marad obulwadde oba busirimu oba endwadde endala zonna allah zayinza okuyisa mu makuba ago kubanga hatha iqaabu min allah bana ekyo kibonerezo kuva eri allah twamala okwerabira allah ne tuva ku mateeka ga allah ne tusumulula zipu allah n'atuleetera obuzibu al marad akabenja akookusatu akava mu bwenzi mu kwejajamya al faqr obwavu obwenzi zezimu ku nsibuko ezireeta obwavu bashiru zaani bilfaqr walau baada hiin mwenzi yenna musanyuse n'obwavu walau baada hiin kiseera kyonna nayo kinawanvuwa walali mutunulira abantu sente ze bamala mu bwenzi oli n'agula malaaya n'agireka mu woteeri n'agisasula emitwalo kumi kuliko ez'okulya ate oweeka bambi misikiini kyalo wa halaali alidde binyeebwa ate malaaya amusaasaanyiddeko emitwalo abiri n'amuvuga mu moroka n'asipendinga obudde obwavu senga wo omuntu atuula wansi omwenzi yenna n'abala ssente ze yaakamala mu bwenzi agenda okulaba nga zigula poloti awantu awalala obwenzi buzaala obwavu nalaba omusajja akeera ku makya zekkola neyeetikkula tuleera namba oba ya hardware atikkula tailors atikkula tuleera ya cement ne bamuwa emitwalo abiri kutikkula tuleera ate n'amala n'azikwata n'aziwa akawala haramu makuba amakyamu aga haramu olaba obwenzi bukutuusizza n'oluka n'okubanga gwe kennyini ssente zo tozifunyeemu omugaso wabula oguzeemu omusango okuva eri allah zikutuuyanyizza ojja na kufunamu endwadde okuva mu kifuba amaanyi go naye ate ozitonedde omukyala wa haramu ate nga ogasseeko n'okwegayirira n'okwetonda al faqr bannaye obwavu ku bino byonna bye tulaba n'olwaleero obwavu obukutta ejjembe mu nsi enjala gye tulaba ani amuwadde akatebe bisababi zina ezimu ku nsonga ezirese embeera gye tulaba enkalubo
akasana ni kaka ngenkuba tetonya abantu baveri Allah tuli kubya febirala bachala bye yambo de bali ku street betunda lodges zijudde bana ba masomero lodges zijudde bachala bafumbo neke kirete bibyo na obwavu Allah nabu tuletera bantu kwejaje mabatakuma bitundu bya chama wejaje amyotya gabwo mchalo mukiriza waluwa makagawa ntugutu ukamu mega kwa sen nako mchara mfumba ya fumbi wa msajja hata vana bali na bazara bali msajja wa haram wali robo inza watu wabu fule chintu ichiri halali wali achama ni makagawa mwene na abanja wa mwana wali na ganti makagawa mwene na mwana ni inga zina buenzi wabu mnobu nabwe tukabe nabu zino omusana gwe tulaba inkuba teto nya embera je tulimu enzito allo tukalubiriza obulamu bwe tulimu bana ituderi allo tuve ku bikoro ebyobwenzi naddala obwenzi buli mu bantu bangi tayawula alim wa ghairu alim mumanyi n'atali mumanyi obwenzi oli asigula mukama munne gulabira ddala omusajja munnaddiini namujja mu maka obwenzi buzaala obwavu ekyokuna ekirala ekiva mu bwenzi ekitiibwa kitiibwa kigwa bameka basudde ebitiibwa byabe olw'abakyala bakyala basudde ebitiibwa by'abantu bangi ebyo byonna ekibizaala bwenzi kati nabbi kyava kugamba muganda wange omusiraamu ng'akuwa amagezi natugamba nti ihfadillaha yahfaduk wekuumireko Allah Allah ajja kukuuma ebbanga lye twamala nga tetwekuumidde ku Allah Allah subhanahu wa ta'ala atuleetera ebizibu bingi mu nsi n'ebizibu byonna ebirala by'oyinza okulaba ebisobola okuva mu bikolwa ebyobwenzi kitiibwa okugwa naye wetunuulira asudde ekitiibwa eky'omuntu ogerageranya nyini kitiibwa n'oyo asudde ekitiibwa ky'ogenda obageraageranya nga waliwo farukun kabiiru njawulo nnene nera waasudde ekitiibwa kyo oli mu kkubo lya haramu obwavu ffe tubwereetedde bana etwekuumireko Allah Allah tukuume ebintu ebyo bye twogedde ebina Allah yatulagira tubikuume kubanga abantu bangi babiragajjaliramu okukuuma obwereere والذين هم لفروجهم حافظون بكم ebitundu byabwe byekyama nebetejajamya mu bwenzi oba okulaga omubiri gwabwe bweru kalwale tunuulira abakyala abatambulanga bali bukunya kyala n'ayambala amabeere gali bweru kyala n'ayambala n'olaba omubiri gwonna gwogulaba kyala yambala atya n'otandika okulaba n'ebiri munda kyala omusiraamu kulaga omubiri ebweru abamu bambala amabeere bagataddeko pini gali bweru hifdhul furuj okukuuma ebitundu ebyekyama olaba omukyala bwayambadde mugongo guli bweru te omugongo gwonna gujudde olumu yeweese ku boda boda lwaki otuuka ku buswavu obwo bwonna butambala nga busiraamu kye bugamba Allah atulagira okukuuma ebitundu ebyekyama oba okukuuma omubiri oba okukuuma ebitundu ebyekyama ebyo n'omuntu bw'abikuuma aba yeekuumiddeko Allah kati omuntu we yeekuumirako Allah ng'omaze otegeera Allah bye yatugamba okukuuma Allah mukuuma fi nawain mu mbeera bbiri ekisookera ddala omuntu buli yeekuumira ku Allah Allah subhanahu wata'ala naye amukuuma fayahfadu diinahu Allah amukuumira eddiini ye fayamuutu musiliman mu'mina naafanga musiraamu mukkiriza buli woneekuumira ku Allah Allah agenda kukuumira eddiini yo ofe ng'oli musiraamu ng'oli mukkiriza ani ayagala okufanga nga si musiraamu ani ayagala okufiira ku ddiini etali ya busiraamu
Netunuli na abantu abate kumide kwa Allah inkomerero yabwe. Allah bawasu ulkhatima inkomerere mbi. Saja na agendo kufa bamugamba gamba la ilaha illa Allah. Loko bate yekumira kwa Allah. Yekumira kubintu bidala. Bamune bafira mbasabo. Abamba fira mbara. Bamba fira mroji na bachara ba haram. Allah kumire dini yono ufango olimu kilizango olimu siramu buluwe kumira ku Allah. Allah kuma na kumire dini yo niba biyendoku gama mchisele choburu wade gamba la ilaha illa Allah ato saba matatu wampedai ismemu zita zichitiyo mweso mkutemye kuhanga ya dini yo kubadu hanga ya tewe kumira ku Allah. Mukiriza Allah subhanahu wa ta'ala waku mili dini afa mukiriza wa yahfadu dinahu Allah akume dini wa yahfadu imanahu Allah nakumu wa mukiriza abwe fayamutu mu'minan nafa anga mukiriza yuthabitu Allahu alladhina amanu bilkawli thabit fil hayati dunya wa fil akhira Allah nyeza mukiriza baba mwekumideko bilkawli thabit nechigambe chiru echinwevu chigambe chinwevu kawlu la ilaha illallah nafa anga atode shahada fayamutu ala husnul khatima nafa ni nkomerere nunji niba bia nukuga agamba la ilaha illallah gatochi asura wajitaba imbi ufo imba ufo likubila la bamba fira masabu siramu na fira masabu siramu na fira masabu nufa anga mnye nyansasi bomba kwa accident ni chupa za bia mmotoka bomba fanaba chara wa maraya mmotoka Allah kumire dini yono ufango li mukiriza bulwe kumira kwa Allah terichi singabu nini nga Allah kukumira dini yo notu ukeri Allah nga Allah kusimye abamu kwa salafu salihi abatu kule mirabarongo baga ama mchitabu chawe nga Ibn Rajabu ya chinyo nyola omuntu watuki wako ajal echisere choku juru kambla mo wensi ya atihi malaku Allah mutumira malaika nemu ganti shumma raasahu omuntu ona agendo kujuru kuka shumma raasahu muunize kumutwegwe chisera chiringa tona waku jewa moyo ni inga akasera kana atera utani se okusaza kubibatu yentu yuzi kubamu mchisera chiri atuwala bembele nchuso yogere vigambo chino nechino malaika zoko la report omu ganti shumma raasahu na malaika yari malaika tulmautu tena waku jako la mulimu guwa yogu semba yo waso kukubera wa vaginyiba na abajja na Allah wanyumia mkuruani yechitiwa fabasaruka liyawma hadid kani wa mga shumma rasahu oo ya atuwa unyiza kumutwegwe la maika wa yukura nipote lega anti ajidu fi rasihi al Qur'an mumutwegwe nsanze imwe chitawa cha Allah Qur'an ama kuru wa muddo na vada suma Qur'ani kumanga vada ye kumira ku Allah ihfadillaha yahfaduk kumira ku Allah Allah kumira maika wa yukura nipote nji ajidu fi rasihi al Qur'an umutwegwe mpulira mu Qur'an nsanze mu Qur'an ogwange ne ogwoba genda kusanga muki nyimba kukwata senene kuwemula kuwayiriza kutemerera banno ajidu fi ra'sihi al-Qur'an mu mutwegwe nsisinkanyemu al-Qur'an ay kitabullah mateka ga Allah ihfadillaha yahfaduk wa kumira ku Allah Allah jakukuma wa malaika wakola report nyinga ajikola kugwa omuddu ti ajiru fi rasihi al-Qur'an mutwegwe nsanze mu Qur'an kitabu Allah kitabu cha Allah subhanallah naye ogwange nogwo bagenda sanga mu ki mpapula za mawulire bagenda sanga mu nyimba ajiru fi rasihi al-Qur'an ne bamugamba nti shumma qalbahu unyiza ate ku kifuba kye qalbahu ku mutima gwe buno mutima bile vitu vikuru omutwe
والقلب لو متما ثم قلبه ملائكة نيوالي بوت كمبه ومكيز ومرونج عجد في قلبه الصيام ومتما قوي فيه الصيام ويموك سيبا يا سبحان الله الله أكبر عجل في قلبه الصيام يا سبحان الله أبدا سيبا نكو إذا السنة أبدا مسيب رمضان ويتوك تهيك واسا تقران ودي تتام لنا ما تقلق بالكلا عجل في قلبه الصيام نكو إذا السنة مسيبي سيبرنا كورماني سيبرنا كوروكنا أسيبنا كوينجيرو في كل شهر أيام البيض عرفة تجتا يوم عاشوراء مسيبي وسيبرنا كور سيبا يا داود كان يصوم يوما يفطر يوما سيبا نقولنا كرمو ناري أمون لالا هم كرو ومسجون وعطوالي وا kulipoti zimu wele duwa kwa mukiri zomurungi kathiru siyamu mwitirifu wa kusiva mwitima gwe mwilimu wa kusiva ogugu magenda kola lipoti nga mwilimu uchi kweva gala mazambi kweva gala bakaba no kweva gala bubi magenda kuwa kulipoti yachi zala betting obadu singa mumutima gwo kyekirimu ekijuddemu na miima lugambo amul ghibu bakugeya saba Allah tukumire ku dini ye ihfazillaha yahfazuka saba Allah tubiremu aba malaika bakola ko ripoti nungi mu kiseera ekyokujulukuka tuli ku kigambo ekiganti Allah kumire dini yo nofanga oli mukkiriza ba malaika ne bakola ko ripoti ripoti esoka kiseera ekyokujulukuka mumutima gwo mulimu umutima gwe mulimu okusiiba umutwe gwe mulimu al Quran al Karim bamalayika bamugamba nti shumma qadamaihi ekyokusatu kama dhakara Ibn Rajab shumma qadamaihi uniza ku bigere bye olaba bigere kikulu walitafatu saqu bisaq walitafatu saqu bisaq tumbo musire kyo bagiza ku jinne wayo magulu negesiba uru ugenda nzenawa akasera kutugenda katu ukako ufuna katu uyo bamalaika wazo kola ripoti nyinga Allah yu nabi manye neisa joba dewe isamu ihfabu illaha yahfabuk bada yu kume liku Allah Allah kume niba mga malaika anti shumma kadamaihi evigerevi nahaga anti ajidu fi qadamaihi alqiyam mu bigere bye mulimu okuyimirira ayimirira ati qiyamu layl musajja muyitirivu wa kuyimirira wa kusaala ensaala eza sunna abadde azeekuumirako ihfadhu llaha yahfadhuka sayahfadhu llahu dinaka Allah agenda kukuumira eddiini yo ofe ng'oli mukkiriza akuumira obukkiriza bwe ezo ripooti bamalayika bazikola naye yange neyi egenda kubeera etya mu kiseera eky'okuva mu bulamu buno obwensi ekuumireko Allah Allah kuume ebyo nno Allah abikolera omuddu we mu bulamu n'amukuumira eddiini ye maleka abavubuka boolaba muvubuka tawangalidde ku ddiini ya subhanallah ya lahu min azabin alim teyekuumiddeko Allah laba nabbi sallallahu alaihi wasallam bwanyumya abantu ab'emiteeko emitwalo abantu ab'emiteeko omusanvu bagenda okubeera mu kizikirize kya arushi ya Allah washabun mulimu omuvubuka nashaa fi ibadati llah yawangalira neyekuumira fi ibadati llah mu kusinza Allah ihfadhu llaha yahfadhuka washabun nashaa fi ibadati llah yawangalira kukujukira Allah yawangalira ku Allah kukutendereza Allah yawangalira ku ibada nino labo muvubuka na hawangalanga ye mukongozi musabo yanoga eddagala buwangazi bwe bonna n'abutta natta n'enkomerero ye buwangazi bwonna busi yaishu fi bidaat
yaishu fil haram batu wawangara dini yo bulambu na abuta bulambu bufu hatta na akhira yinfu songa wal akhiratun khairu wa abuqa yukumiriku Allah Allah kumiri dini yo yukumiri Allah chakumira kuhange dini min ashraf chichimu kubisinge bitiwa Allah sengaba jikumide kubafe na jitululunga nila ya passport yitutuali li Allah dini miwe kumire ku Allah Allah kume ikilala Allah chakuri la chakuma guwaye kumide ku Allah kutenso ongazirizi tuwa sose Allah kumire obu gagabwe mario na aji kuma Allah kumire mari wakana abuhuma swaliha Allah tumize chafayo echo musajja eryo mugagga echo bugagga kino akiterika wansi w'ennyumba hidiru yarabe kisegenga kyagala okugwaline Musa mu lugendo lwe baalimu olw'okuyiga yagamba bazimbe ekisenge kiri kiremu okugwa bantu balimu okubba ekyo bugagga kiri abaana basobole okukula basangewo emmaali wakana abuhuma swaliha naba Allah baga nti taata waabwe owaabaana bali yali musajja mulongoofu ekyomugagga kiri abaana basobole okukula bakisanga amakulu emmaali yaabwe basobole okuba nayo baleero abantu b'ennaku zino bagaggawala emyaka ebiri mwaka gumu mugagga ne bumuvaako ne bagamba nti yaliko omugagga kumire ku Allah kumire emmaali yo wazzaka tiiza okusaddaaka maali gifune makuba aga halal we wali haram kumire ku Allah kume maali yo makuba aga halal Allah agenda jikumira n'abaana bo bagisange ana yagala okuleka abaana be nga baavu bagenda basabiriza abantu niwe oyagala Allah kumire maali yo ebeeremu n'emikisa n'abaana bo bagisange obugagga babusange wekumire ku Allah ku mateeka ge tegeera Allah kyakwagaza mu bugagga obwo bwakuwadde tegeera Allah kyayagala mu maali gy'olina wekumire ku Allah Allah kume kati Allah kumire maali yo ekyokusatu Allah kyakumira Allah kumira obulamu bwo ggwe kennyini n'obeera ng'oli mulamu Allah n'atakuleetera ndwadde buli wekumira ku Allah ndwadde Allah okubeera nga azikusembesa Allah okubeera nga azikuumyeko ne zibeera nga tezikkosa otalwala ndwadde osiraamu endwadde mu nsi muno mweziri empitirivu ezeetaagisa sente empitirivu ate zootalina buli lwekuumira ku Allah Allah ebyo byebimu Allah byayitamu nakuumira obulamu bwo nakuuma ng'okyali mukkiriza nakuumira obulamu bwo n'otafuna ndwadde ezo zinnamussa ezizikiriza embi ez'akabenje kwekuumira ku mateeka ga Allah naye n'oteekuumira ku mateeka ga Allah Allah n'akuleetera endwadde empitirivu embi ez'okusaanyawo obulamu bwo wekuumire ku Allah Allah kuume awo oyinza okutandikira omulundi ogujja biiznillahi taala abadde batuuliza mwenna abalungi mbaagaliza okutuuliriza obulungi n'okusigala nga mukyawuliza leediyo yammwe eno ey'obusiraamu wekuumire ku Allah Allah abakuume nze Salimu Bosa njagala okubajjukiza nti ekitabo kyammwe ekya Asbaabu Saada paati esooka n'eyookubiri mukisange Nakasero ne kulya mu sitriiti ne wonna osobola okifuna osobola okubeera nti mukisoma mukiganyulwe wekuumire ku Allah Allah kuume wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu رسول المحبة رسول السلام.